Kisho na josinzi lukumanga tulaba subscribing kumukutuguno okusokumanga tofuna videos zifanaga nako bwezi ti tuli wano kugaza road nga kumbuzi erange chitulese tuli kumukolo gwa Hajjat Kulthum enteekateeka nga bwezi imiridde agenda kubanga ate ayanjula mwana munne Akram Masomo Masombira Akram Masombira mwana atunula nogamba ndi wama Akram look and we go ati na Hajjat natuna nogamba wama Hajjat tunula tugende kale tuli pawed by bana fa Rosemary Beddings basangibwa kasubi kubitala okumpi nebitala kubitala o ngokirira ewe chikoni ojesa kusanga ekizimbe cha Princess Complex ku floor eyo ku biroje kupanga osanga eduka la Rosemary Beddings bobaya gade byo mu kisenga byonna mifaliso masuka pillow bed covers duvets oyagala towels byonna byolowooza ako ogenda bango kujja mu Rosemary Beddings anenga na government buli bwo wagira Rosemary Beddings oba wagide madam custodian wa Aromatic Entertainment abadde mukazanya aka aka promise gendo berengo wagira abana abaffe kale atenja kubanga tenkwanjulira amanyiddwanga Haji Aruna Haji Aruna no mulombi wa dua eranga akugamba nti kubanga olina ebizibu agamba nti Haji Aruna Ssekyondwa ono nga musomi wa dua ng'asangibwa Nakibizi ku lw'ejjinja atereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeri kati agamba nti gwe wobanga oli bwe lwaggwanga osobola kubanga ate omunoonyaako ku mutimbagano gwo WhatsApp erizo 7709 Chinana musanvu abiri mwemu abiri. Zero musanvu zero mwenda. Chinana musanvu abiri mwemu abiri. Yaji Aruna Ssekyondwa. Kale, Arapex Salad Hesif Semita Swat Tiles na yegendo benenga atomu nonyi yako. Aisha Foundation. Azada bagalo baku wati yako kubana. Namwe mugendeyo. Kale, ngawe kutegeze zanti nondi side za wano. Kugaya za road kumbuzi. Encha mkoro guwa Hajjat Kulthum. Tuzide kula banteke ati kanga wegendo kubanga ate tambula. Biche bidi wano decoration mbadi za kukubanga ate tunuida ekika cha decoration Hajjat Kulthum kyakozeseza nenda banga bakiwadde obudde bungi nnyo nga boyinza okubanga tolaba bataddemu obudde bw'ebimuli birungi nnyo tables nga boyinza okubanga ate ozirengera zonna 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 bakoseza kakala ka green wano ku butebe nolaba gold ebimuli ndaba biri mu white mwana aha omukulu genda kubira gwa manyi nyonga boyinza okulaba bwendabe ku kika kya tents ezikozeseddwa muganda wange tents nene bulungi nyonga boyinza okulaba kitegeza nti omukulu abagenyi bangi abasuubirwa omukulu gunono bambi bwogutunulira olaba nga baguwadde obudde guteredwa mwaka sente era ndowooza bintu yinza okugamba nti bimenyawo ebigambo byonna ebyayogerwa ku mwami wa Kulthum kubanga omukolo nga bw'oyinza okugulaba guteredwamu obudde bungi decoration yono mulungi era ngenda kubanga nfuna kuba decorators babere nga ate batubuulira basinzidde ku ki okutimba ebintu ebifaanaganako bwebiti kye batwalidde ki to come up with such decorations n'ebirala bingi nnyo kale kansoke mbatwale kompolampola tulabe ku bantu abategesi tuogereko nabo mpola mpola batubuulire kiki tubatusuubira olunaku olw'enkya mu mukolo gw'olunaku olw'enkya kibatwalidde ki okukola ekintu ekifaanaganako bwekiti n'ebirala bingi nnyo tova ku Seyimo official ate tubeere nga tulaba embeera nga bweyimiridde wano nga tuwogerako n'abaana abali mu kuteekateeka omukolo gwa Hajjat Kulthum nze Namteri Sharifa nkolera mu kampani ya Dolphin Events Feba Dolphin Events fa abatimbi omukolo gwa Dr. Kulthum ogugenda okubeerawo enkya ku 25th of November nga yanjula mukwano gwe omwagalwa we engineer Akram sofa twakakola kondo zanga 40% naye tusuubira nti obudde we bunaakerera nga tumaliriza the remaining 60% tusuubira omukolo omulungi tusaba Katonda atuwe olunaku olulungi and we expecting for the best insha Allah. Omukolo guno tusuubira okuba n'omukolo omulungi ennyo diko omulungi ennyo abantu abalungi byonna bijja kuba birungi generally bwe twogera ku diko buli omu amutegeera lulwe naye kati gwe professionally gwe mulimu customer oba client yalonda nti okusinziira ku mukolo gwange njagala kala zino na zino oba mmwe mubimala usually client ajja ne idea ye ffe tubuildinga most of the concepts ku idea client gy'aba atuwadde
So client ya jana agamba nze njagala nti kala bweti njigatte neno neno nomugamba nedda nomuguidinga according to what she has told you. So oli wa jana agamba kati theme color yeno ba concept ya federal badia green and white ne gold. So waluo luso mtu wakua colors nga tezima achinga nini wabao mtu wakua colors nga zima achinga bulonji. Nga you can draw a very beautiful concept from what she has told you. Yes, Evo. Diko wencha because tu wakole do mtu nga mnene nyo, nga te mtu mulonji nyo. Tu subida nti agenda kubwa wanja ulo nyo kwa event season as it wabade tukola. Doctor is my mother, she is my friend. Yes, Evo. Yakawa demu walawe, dota we. Ratusaba, katonda told na kolulunji atamu wechi singo bulunji mkolo guno. Company wajita Dolphin Events, esangi waku Nomak Mall, shop number 08, mu basement floor. Banange tusaba muje tutimbe mikolo jona. Tukola okuchala, tukola nika, tukola okwanjula, tukola imbaga, birthdays, buli mukolo gwonna tugukola. Tuina offices kuno Mac Mall, shop number 08, neko Arua Park Plaza, B3, shop number 294 and 295. Tuli mukukola mukolo gwa Jatikuruthum, doctor. Eranga tuli eyo, fetulabika tunaatera okumaliriza, obolya oguta. Nungi nyo, nteka teka zata andikira dala kufia dala kuruna kuro kubiri na kati. Nenga ndoze nchayu una alabira, tujaba tuvijie kwa mkono. Kati gori kuchi? Ni production. It is MHD Events. It's a production team. Tuze tubasabule tala, tubasabule LED screens. Bisi laba kuba antu wabafuna. Oshitegira, wali haba kolamu. Chono manyo mkolo guwa viroto, gugenda kumalayo. Ebisede bisingo kwesiga omuntu kitegeeza kingi. Ekisooka omuntu aba takulabidde seconds. Kitegedde, omuntu aba akulabye ebbanga, omuntu aba akoze follow-ups okumala okutuukako. Era nkakasa tayabangana ku receipt yange bukyanga abeerawo. Wabula it is trust. Era n'olunakulwa leero weetuli. Tuzze kola, tutuukiriza. Era enkya buna atunula bwe buti. Tubayise. Mwina kadi? Tujja bagoberere bwedo mwe kubaka kadi na kadi bazi bagazi electronic tu ngo yingira ewe kata kaba to yingira oba oyise kunasa chanja ulo chicho chota de ku mukolo guno okusinzira ku mikolo jozo ko anti atika tumtanisa sumulula byama encha moje encha moje sobolo tusumira ko katini ebimu ko ebi nandi kyagadde niba kamabange tubanzikiriza chikola encha mukere tujja bakiriza I am a friend of the people. Mwagariza mikisa. Agenda zari. Agenda kula chini? Agenda zari.